nakwaniriza nnyo nyini ddala eno Bukedde TV 1 program Akabbinkano. Nze Charles Sserugga Matovu eyakazibwako erya Munnakyalo Kaloli. Webali kubana ffe n'ogobera ebitukola byonna. Nebaza n'abampereza messages kamuyita ku WhatsApp ne social media yonna nga bwefaanana. Zituyamba otulungamya n'okukola mwali agadde tukole n'okuweereza abawuliriza olulimi luno. Nina essanyu olwaleero nga bwe tuyingira ku ntikko y'okujaguza emyaka 26 egya Ssaabasajja Kabaka ng'atutte ku Namulondo y'abajjajjaabe alabula. Gwe nina olwaleero ebwekitiibwa Katikkiro Kabaka w'ebweru. Ssebo nkwaniriza nnyo. Buli abantu lwe bampita Kabaka w'ebweru kinsesa. Kivuga ngeri. Abaganda Katikkiro baamuwa erinnya eryo. Nanga kakookolo mbadde nako simanyi oba abantu abalabi bakalabye kubanga kikulu nnyo tukubiriza abantu ba bambala obukookolo buli wantu kati nkajjeeko si lwakuba oli kkojjange naye lwakuba oli wala kubanga ne kkojjawo asobola okusiiga COVID-19 lumiima mawuggwe kituufu n'akadagala kano kaakano tulina okunaaba mu ngalo buli budde abantu n'akadagala bw'otokalina n'aba ne sabbuuni n'amazzi twewale nawookeera ono waalumiima mawuggwe weebale kunkyaza nkusaasira okufirwa jjajjange maama wo bulijjo nali simanyi nti okyali muto obwenkanyiddaawo omuntu waba akyayina nnyina takula ne bwe yeekoona ku jjinja ayita nnyina maama awona tukusaasidde nnyo okubeera tusaba omukama maama amuwummuze emirembe tusooke ewa mukama wo yejali Ssaabasajja jjali ala mu Obuganda atudde ntende niwe kitugamba ko ddanga atudde ntende ogamba jjali ali mulamu ala mu Obuganda twali kula bifaananyi nga bifaana ate bulala Obuganda ne butyamuko okuddamu okukkiriza nga ogambye nti jjali atudde ntende simanyi omuntu yenna atya omuntu gwe nandisuubidde okutya ne yeekanga oba n'alowooza ntisogedde kituufu y'oyo atalwalangako nga muntu mukulu n'agamba ntikasookedde nzaalibwa nze sirumwangako wadde omusujja tegunnumangako ne ssenyiga tannumangako n'omutwe tegunnumangako siina kye nalimbadde naye omuntu eyali alwaddeko yenna yandibadde akitegeera nti fenna tusobola okulwala oluusi n'oluusi naye ne bwe mba ndwadde ntuula mu ntebe yange kati nga wano bwe ntudde mu ntebe yange wano ne bwaba omulwadde obwetudde ate Kabaka okuba nti alamula ne bw'anaaba nga ayina ssenyiga era tekimugaana kulamula kubanga okulamula kwa Kabaka kwe kubanga ye Kabaka aliwo ali ku Namulondo afuga Obuganda gw'ompisa Kabaka ow'ebweru ndowooza lwa nsonga nti Abaganda Katikkiro gwe batunuulira yali mu bo okutambuza ensonga z'Obwakabaka n'olwekyo Kabaka ne bwana banga ssenyiga amuluma era abeera alamula Obuganda Kabaka okumulaba nga bwe baamulaba ekyo tekitegeeza nti talamula Buganda tekyandyewunyisiza muntu yenna yali alwaddeko ndowooza abantu bonna bakadde baabwe bo bennyini balwala naye mazima mamatufu okitiibwa Katikkiro ensi yatya nnyo mu kiseera ekyo ensi kyewuunya yatya naye kaakati Abaganda bagamba nti olaba nkaabira mu bikire ate ono ankutukidde mu ngalo obanga ensi yatya bwetyo ate nze abeera ne Kabaka buli lunaku kati bo bamulaba olwo lwe baamulaba ate nze amulaba buli lunaku naye kye nakubiriza Obuganda nti bantu babiri bakkakkamu kubanga Kabaka mu lubiri tabeerayo yekka Kabaka mu lubiri abeerayo n'abantu ate bangi ate ab'obuvunaanyizibwa Kabaka ayina abaami nzenze Katikkiro ndoza ky'ovudde mpita Kabaka ow'ebweru Katikkiro waali naye Kabaka amuli kumpi
Kabaka ayina Baganda be bazaalibwa nabo, bantu bakulu, bantu ba buvunaanyizibwa, bamuli kumpi. Kabaka ayina abaana ababe, abamu ku bo bakulu, nabo bamuli kumpi. Kabaka ayina mikwano gye egy'obuntu. Tugambe nga nze bwe ndi mukwano gwo, ng'oggyeko bino nti kaakati ozze kunsoya bibuuzo, edda twabeeranga tulina ebintu byaffe ne tubeerawo mu ddembe. Kabaka ayina mikwano gye, kati abo bonna bonna ekyokukola bakimanyi. Era tewabangawo obudde nti obulamu bwa Kabaka tebufiiriddwako nga bwe buteekeddwa okufiibwako. Naye okutya kubaawo si kyewuunya ng'omuntu atidde. Kyeneewuunya ye muntu ayogera ebitasaana kubanga atidde. Kakati bwe tuba tutandika puloguraamu, nkusaasidde okufiirwa jjajjange. Abatulo abayinza okuba tebakitegeera, nze abanga bibe banzaala. Mama wange wangabi kyemba obeera kojjange. Weewaawo. Kakati nnyoko abeera jjajjange. Tuba tutandika puloguraamu nkugambye nga kitalo okufiirwa maama. Kati oyinza okuba oli Kampala nga tonnaba kumanya nti maama mulwadde. Ne bakuyita n'ogenda okumulaba, n'omulaba mu mbeera gy'obadde tomulabamu, oteekwa okwekanga. Naye sirooza nti ogenda kusambasamba abo abalabirira maama, obasambesambe, obakube enkokola, obavume, oyogere ebitayisika mu kamwa, kubanga osanze maama embeera ekyuse. Omuntu w'obuvunaanyizibwa takola bw'atyo. Naye gwe okwekanga kisoboka, era si kyewuunya n'akamu ng'abantu beekanze. Kajja wuuyo akongojjeddwa. Be tulaba wano bakongojja Kabaka be b'embogo, ate abatuuza b'olaba emabega be b'olugave nga bo batuuza Kabaka. Mu kyasa ky'15 Mugema w'enkima n'amusumikira ekifundikwa. Now the Kabaka is sitting on the man-made traditional throne of the Baganda. Kabakas. This throne dates way back to the 15th century. Mugema omutaka Mugema alamiriza obuzaale bwe. Gwe tulaba kaakati gwe mukolo gw'okusumikira Ssaabasajja okuva mu bika bya Buganda nga bamulamiriza okufuga abantu be n'obwenkanya. Mugema, command the Kabaka to stand on the throne which was made by his grandfather, his ancestor. Mugema asimika Kabaka n'olubugo ku mukono ogwa ddyo. Simikira olubugo luno. Ebigambo bino. Gwe Ronald. Gwe Muwenda Mutebi owookubiri. Simikira olubugo luno. Nga gwe Kabaka afuga Obuganda. You Ronald Muwenda Mutebi owookubiri. I invest in this backcloth to show that from now onward, atereze kifundikwa. While the Kabaka of Buganda. Say the year. Owasa tumuwa mukaga. Wewawo. Myaka 28. Ssaabasajja ali ku Namulondo. Ekisinga obukulu kye ndabye nga tutuuse eno waggulu eno ne we yalangirira mu ngeri enjawulo nti omwembe gw'abavubuka, abavubuka abali obuddo nga nawe ow'ekitiibwa Katikkiro mw'oli, nange nga mwendi, tetukyalina okutuuka olwaleero. Biki byolaba ebituukiddwako mu bakabaka ba Buganda byojjayo 2-3-4 nogaba wanutambudde bulungi era biki byolaba ebiganya okutambula mu bwakabaka emyaka 28?
ekintu ekisookera ddala ndoza Kabaka kyatukoledde kwe kugatta abantu ba Buganda. Ekintu ekyo kyanneewuunyisa bwe nali mu ttoffaali. Nagenda mu balaalo ne bannyaniriza n'essanyu ppitirivu. Ng'emmere enjiri eyo mu makanisa buli gye ndaga. Bafaaza abannankole kaba baabayindi n'abantu abaa buli kika. Ng'olaba abantu waliwo omwoyo ogwo, nagenda emawogola eyo abalaalo ne bajja bayitirivu bonna bambadde obukoofiira obwa Ssaabasajja ne bangamba nti Kabaka kye kikubagizo kyaffe. Era gye natandikira n'okumuyita kitaffe kati erinnya ligenda likwata. Ne bakuwakanyaamu abantu bangi nti kubanga Kabaka azaala balangira. Balangira gwe Charles Peter Mayiga oyita otya Kabaka kitaawo? Kabaka ye kitange. Yes. Kabaka ye kitaawo. Kabaka ye kitaawe wa Michael Sebowa. Kabaka ye taata wa Kulubya. Kulubya mukunganya waffe. Mukunganya wa mwe. Kabaka ye kitaawe. Kubanga Kabaka yatugatta. Gwe omwoyo mwe nali nkyogerera. Kubanga nze neewuunya bwe nagenda eyo Mawogola abasajja ne bajja bayitirivu. Era bwe navaayo ne ngamba Kabaka nti nagenze Mawogola bali abasajja eyo bannankole baki balaalo baki naye bansanyukidde nnyo. Nangamba tukulizeeyo amatikkira omwaka ogwo ne tugenda e Mawogola ne bawa Kabaka amakula ndoza gwe mulundi ogwasinga ne bamuwa entoba nkaaga ente zotalabanganako obulungi kati we tabeera kitaawo. Aba kitaawo. Ekyo ekyokutugatta kibadde ky'amaanyi. Ekyokubiri Kabaka okwagazisa abavubuka ennono n'obuwanga bwabwe. Nze nga bw'omanyi ntambudde Buganda n'enjimalako, twatambulanga ffenna mu bitundu bingi. Nenatunuulira natuulangawo nendaba abantu bazze kumpi oba oluusi mutwalo. Nali ewa Kisekka eyo nenyimirira ku wooteri bagita Raven, nali nva kugiggulawo ya kojjange omulala bamuyita Lubega. Nendaba abantu omukube naye nabo nangamba tumeze lutiko olwa obungi bwaba naye nga 9 ku 10 bavubuka tebalabangako Kabaka Muteesa n'akamu. Ekyamazima ne Kabaka ono Mutebi mukumutikkira tebaali bazaale naye nga bayitirivu ng'essanyu lujira okubatta. Ekyo nno kyakwenyumiririzaamu kyamaanyi. Ekyokusatu Kabaka Abaganda abajjemu okwekubagiza nkutya omanyi 6 mu 6 bwe yabeerawo ne banyaga ebintu byaffe ne batujolonga ntubanga abadiviye. Abaganda obasangawo beekutte beezinze babeerawo beekwekakweka batuula eyo bwe bati balowooza tebalina kye basobola. Era waliwo nnyo endowooza nti nno oba abazungu oba baani bajja kujja batuyambe bakuyamba batya. Naye kino Kabaka kyazze atukubiriza nze bubaka bwe mbadde ntwala mu bantu, musituke mukole kino mukole kiri mukole kino musobola okukola kino musobola okukola kiri. Kati nze nkirabye nnyo nagenda eyo Ssekanyonyi. Ssekanyonyi eyo sisinga ewaffe ewammwe eyo. Yeah. Ne ngamba abavubuka mmwe abali wano Kabaka yabagamba muddeyo mukulaakulanye ebyalo byammwe naddala mmwe abali mu bibuga funa akaddo ddeyo ewammwe oba beetaka ogenda olirime. Mba ndi awo ne bampeereza obubaka mu 2018 nti waliwo omuvubuka eyaliwo nze nali simumanyi akola eyo wa Kisekka eyo nti alimye yiika 2 ez'emmwanyi n'ebitooke naye yabirimu olw'ebigambo byewawa wali kugombolola. Ne nkwata mmotoka ne ngenda Ssekanyonyi kye nalaba wali. Kale kitegeeza nti abantu bategedde nti ffe tulina okwerwanako okweggyamu okwekubagiza okubeera awo ffe Abaganda ne bazinga emikono ne baweta emitwe ebintu byagala mulembe Omutebi ate abantu bakirabye era nuza kigenze kibaggwamu. Ebisatu ebyo nnyinza okubyogerako nti bibadde bikulu nnyo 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 mu myaka 2028 era oboolyawo ge mafuta agagenda otutambuza n'emyaka egijja 2028 nga Kabaka atufuga.
Naye entambula mbele hizo kwa entambuje bulungi. Niye nga Abaganda afaba bulijjo bongera okubeera abaavu mu nfuna n'okuteekateekera amaka gaabwe. Kubanga ekiwonya obwavu nyingiza. Tewali kintu kyonna kyoyinza kukola mu nsi ng'oyagala ogoba obwavu okujja kukola ku nsonga y'ennyingiza. Jjukira nti abantu beeyongera obungi. Kakati gwe oyinza okubanga owasizza muli babiri n'omukyalo ne muzaala abaana. Abaali beetaaga 15 olunaku kati mwetaaga 1,000 kuba abaana mubazadde. Kitegeeza nti ennyingiza ayo yina okuva ku 15 ate bw'obanga weetaaga 15 tewandifunye 15. Wandibadde ofuna 1,000. Ettaano oziteeka ku mabbali. Ogenda ogula obumyu bw'ogenda okulunda. Kakati bw'ozaala ate abaana weetaaga 1,000 kiteeza weetaaga 2,000. Omutwalo ogumu oguteeke ku mabbali. Kakati abantu ekyo bateekwa okukiyiga. Era atayongeza ku nnyingiza ye obwavu buteekwa okumuluma. Kyetuba tukubiriza abantu nti okukola bwe bulangira bw'omunaku, bwe bulangira bw'omukopi, okwekolera. Obwavu weebuli. Era olw'okuba obwavu weebuli, kyetuva twajja n'enkola eno yamwanyi terimba. Kubanga gwe mulimo abantu gwe baakola okuva edda ne gubayimirizaawo. Kyetuva tukubiriza abantu okulima ensuku n'okulunda. Ate okulunda kikulu nnyo kaakati mu Buganda kubanga ettaka likaddiye. Teweetaaga kuba na yiika 5 okulunda. Ne bw'ono oba olina yiika emu, lunda ente y'omugwa. Ente emu ey'omugwa. Genda oginoonyeza ebiwata, onoonye webasaayo omuddo mu luggya, onoonye ebisagazi. Obusa bwesuula bujja kuyamba nnyo okuliikiriza yiika y'emu esigale ng'ekugasa. Y'engeri yokka ey'okulwanyisa obwavu. Tewali ngeri ndala. Ekigambo ekisinga okutambula mu Bwakabaka ne jjajjange kyayogerangako wadde baayogeranga mu ngeri ndala. Ekivaako ndowoozo bano kwekubagiza okwogerwako bwe kuba ne mubukulembeze bye twogera olumu biraga nti tubadde bubi. Oba ekitiibwa Katikkiro, ekimu ku bigambo by'osinga okukozesa okuzza Buganda ku ntikko. Kitegeeza Buganda teri ku ntikko. Buganda yava ku ntikko. Webanga ifana bwetu weje gendo labayo ndabayo nnyo ndabira yo ddala era mmanyiyo. Abazungu webajja Buganda yali ku ntikko mu kitundu kino. Abazungu tebaatandikira mu Buganda nti kubanga baatwagala. Waliwo abagera ne bawandiika babyogera n'obyogera ti abazungu abangereza baatiiti bya Buganda baatwagala kubanga ennyindo zaffe zaaba abaatala mbi abaata visit kyava batwagala. Oba lwakuba baasanga twesiba embugo kyekiva baatwagala. Baatandikira wano kubanga waaliwo obukulembeze obulungamu nga bakimanyi nti bwe tunaagamba abakulembeze bano nti abantu balime mwanyi bajja kuzirima. Abazungu bajja kunoonya bya bugagga mwanyi pamba biki bugagga bw'omu ttaka. Buganda baasanga yeesinze okunywera mu bukulembeze twali ku ntikko. Baatuggyayo kubanga baatuggyako obwetengereze bwaffe. Kabaka yali yeemalirira. Mu njogera ya leero nzano gamba yagabanga visa. Abaana abagala okugenda e Bungereza baganoonya visa. Kabaka Mwanga yagamba oli omulabirizi Huntington nti nze tibampita buvanjuba. Kitegeeza yali amumye visa ate oli n'asigala ng'ajja n'amutta. Yatuma Luba. Luba yali omwami mu kitundu ndoza yali namulangira mu Busoga. Naye Buganda yayina amaanyi mannyo mu Busoga ng'efugayo ng'ejjayo n'omusolo. Ne batta Huntington. Kiteza Kabaka yali alina n'obuyinza obugaba visa. N'abo ba speak baani bwe bajja. Speak bwe yajja okuva emunyonyo kubanga yagoba munyonyo wali okutuuka ebbanda Kabaka gye yamusanga yamala omwezi mulamba. Kabaka bakyakola ku mpapula ze balabe empapula ntuufu biki aba immigration abakola ku bagenya abayingira ensi. Naye kati eyo baatuggyayo abazungu bwe bajja Buganda n'efuuka ettwale lya Bungereza ne Uganda yonna. Naye waliwo ebyo twasigaza. Obwakabaka baabunafuya naye bwasigalawo. Mukaaga ne tugwa ku ttaka. Kati awo okwekubagiza okusingira ddala we kwatandikira.
Kaka tuino kuda kuntiko. Tuine birubirirwa byaffe tuino bitegeera tubirondole tubituukeko. Buganda okudda ku ntikko kitandikira ku muntu sekinomu. Charles Sserugga Matovu. Nakugambye nja kukuwa interview eno ku saawa 5 ku lwokusatu. Bwe tosobodde kujja ku saawa 5 tokoze mulimu gwo naye otuuse wano ne saawa 5 tezinnawera. Bw'okola obulungi omulimu gwo n'ogutuukiriza kubanga gw'olina okudda ku ntikko gwe ng'omuntu. Oluusi bwe tugamba okuzza Buganda ku ntikko abamu balowooza twogera bizimbe masengere. Buganda yadda ku ntikko tomulaba masengere. Tolaba ebuddu ennyumba ya Pookino buddukiro egenda kuggwa. Buganda ezze ku ntikko. Tolaba ebukomero bazimbye ennyumba y'eggombolola. Tolaba ekiringa ente wano mu Mawokota bazimbye eggombolola. Obwo obubonero nabwo bulungi tubwagala. Obubonero obwo bulungi. Naye ekyamazima Buganda okudda ku ntikko kitandikira ku muntu. Olina emmere gy'olya ekumala. Emmere gy'olya ofissaako n'otwalako mu katale ofune kasente. Olina emmwanyi abaffe olunda embuzi, olunda embizzi, olunda obumyu, abaana bwe balwala obatwala ne bajjanjabibwa. Kabaka yatugamba tugema abaana, abaana obatwala ne babagema. Bwe batuuka emyaka egisoma onoobatwala mu ssomero oba olunda bino byabanno basome. Si bibi naye nkwatiraako tibwafuuka bumbowa. Gavumenti okuyambako bonna basome tekikugyako buvunaanyizibwabwe. Owetegesa otya? Osula n'embuzi mu nju oba wosula si golofa naye wayonjo. Embuzi nazo ziyina akayumba kaazo, olina akatandaala awaka, waliyo kabuyonjo. Abantu abava mu kabuyonjo balina akadomola bwe banaaba mu ngalo. Weekuumye mukenenya. Bw'oba nga okola ebintu ebyo oli ku lugendo lukuzza ku ntikko. Bw'oba mukusibi wa ttaayi kibenywere bamusiba ttaayi woofiisi otukayo ku saawa 2 tezinnawera. Mukama wo fayiro zaakuwa ozitunulamu mu budde. Tobba. Abantu ba oli yaŋŋamba nti yabadde anoonya mino naye abuuza. Wano waliwo akaliibwa. Onoonya buliibwa oba onoonya kukola mirimu. Bw'obanga ebyo tobikola toli ku lugendo lukuzza ku ntikko. Naye bw'obanga obikola oli ku lugendo oluzza Buganda ku ntikko. Kubanga gwe omuntu bw'odda ku ntikko obeera gulama. Gulama baba basanyusa nnyo. Obeera kannabukuliro. Kikuuma mbogo ewange. Kikuuma mbogo. Obeera kiziba. Obeera manzi. Lufumba. Bw'obanga obeera eyo n'obeera nga bino obikola Buganda edda ku ntikko. Era mu buli ngeri omuntu abeera ekifumba mbogo. Kikuuma mbogo. Kikuuma mbogo. N'abeera nga alina ebintu bino bye njogeddeko. Katikkiro bw'anajja oba minisita wa Kabaka ajja kubajja buzzi kulaba nti Kabaka by'abagamba mubikola. Kitegeeza Buganda edda ku ntikko. Bino ebizimbe byangu nnyo okuzimba. Ezo zimasengere tujja kuzizimba ne bagamba batya ne Mungu apatambali. Funamawulire nti ab'e Buganda bazimba. Ebyo byangu nnyo kasita omuntu sekinnoomu abanga yazze ku ntikko. Ebyo ebizimbe byangu nnyo okuzimba. Kubanga era maanyi g'abantu ge gavaako ebizimbe ebyo. N'olwekyo omuntu wa bulijjo obanga talina geeyamba nga takola mirimu nga bw'ateekeddwa gikola n'agituukiriza ebyo ebizimbe bijja tutawaanya okuzimba. Waliwo ebintu byogedde abantu abaganyulwa mu maanyi gaabwe. Ndabanga Buganda etaganyulwa mu maanyi gaayo ng'abalala bamaze okuyingira wano. Era nkyalina endowooza nti ekyajja Buganda ku ntikko kwali koonagana n'abakulembeze ab'enjawulo abaliwo obudde obwo. Era nkyalowooza nakati waliwo batakkiririza mu mbeera etambuzibwa mu Buganda n'okwewanika kwe bagamba Abaganda n'abakulembeze ba Buganda kubewanikamu mu kiseera kino. Ate tuwewanika tutya? Mwe musinga. Ate tutya? Mwe mugamba tugende ku ntikko ate bwe bagamba mwatuka edda gye mugamba. Kaakati kankubuulire ssebo. Tutwale Uganda ng'ennyumba eyawamu. Ennyumba eyawamu.
ennyumba y'ebisenge ebisatu oba kale bina erimu eddiiro newalirwa emmere erimu ekisenge ky'abakulu n'ekisenge ky'abaana n'ekinaabiro toyinza gamba tennyumba yange nnungi nnyo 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 nga mu ddiiro wokka omanye abantu balina enkola oli bw'aba yaakayingira ennyumba balongoosa wano mu ddiiro ne bateekawo ne akasementi ne bakubaka plasta naye eri mu bisenge nga teri kantu toyinza kutulimba nga tukukyalidde nti nti oli bulungi ng'ennyumba yo mu ddiiro okawukawuka we wanyirira nga mu kisenge ky'abaana ttaka ate emmese zaagala nnyo ettaka n'ennyumba etalina plasta zidduka mangu ne zigenda zeekweka eyo mu mirabba kakati singa Uganda y'ennyumba kale tugambe nti Buganda tugiweeka ekisenge ekimu fe tulowooza nti ekisenge kino bwe kirongoosebwa n'ekirala nakino kyongera ne kirongoosebwa n'ekirala ne kirongoosebwa kakati gavumenti tugitwale nti yegenda okusiiga langi ebweru wabweru abagenyi kubanga basinga batuuka ne balaba ennyumba ye baagisiiga langi kakati gavumenti yeyoka esiiga langi ng'ebisenge munda biwedde ekyamazima bw'oba ozimba ennyumba wandisose kulongoosa kisenge ky'abaana oyinza okkyerabira kyowandisokedde nga tonakola mu ddiiro bw'obanga ennyumba ogenda gisiiga ogimalirize plasta musooke ne mu kisenge ky'abaana ni wansi ozeeko ekyammwe abakulu ozeeko ekinaabiro kubanga kakati obuyonjo bwe bubakuuma ng'abantu abagenyi ojja bagamba ni tukyakola ebyomunda bwe biggwa olyoka okuba plasita ebweru n'okusiiga osiige waliwo abakuba nagenda okukyala wabwera ennyumba yaggwa munda tewali kantu n'akamu ne mubuuza nti okolerera bayise oba mmwe abasula mu nnyumba n'olwekyo fe tugezaako okulongoosa ennyumba Uganda era ekyalo ekirungi tekibaako nnyumba emu ennungi kakati ffe tugezaako okulongoosa eyaffe n'oli alongoose n'oli alongoose n'oli alongoose waliwo akabi bwe ngaa nti busoga edda ku ntikko busoga nayedde ku ntikko ne bunyoledde ku ntikko era ffenna bwe tunadda ku ntikko Uganda ejja kudda ku ntikko sikirabamu buzibu kankubuulire Munnakyalo Kalooli kankubuulire bw'oba oyagala okukulaakulana bw'olaba ali yadde yaddeko muliraane si kumwekubako ekyo sikijja bulungi naye kumuliraana mu ngeri ey'amagezi mugambe akuwe ku magezi naye bw'olaba ali yadde yaddeko ate ggwe n'okwatibwa enge omanya nti gujja kusigala awo ng'oyimiridde awo enteekateeka ze tukola wano eziyamba abantu ndowooza nti munnayuganda yenna asobola okuziganyulwamu n'olwekyo ebyo ebyokwogera nti nno affe tuli eyo waggulu tebisaana oli nze nakula bwe nti bwe ndaba looyo ow'amaanyi njagala okulaba looyo oyo atuusa atya awo waali saagala kumuggyayo kumukuba ku ttaka anjagala kuyiga ye atuusa atya awo waali bwe ndaba omuntu asuubula ng'alina w'atuuse njagala nnyo okumanya ye yakikola atya naye bw'oddamu ebyo ha abo baagaggawala babbi omanyi tebawa misolo ojja kusigala awo oli n'olwekyo kye tuliko wano mu Buganda ndowooza nti kirungi era nze bwe nsisinkana bakatikkiro bannange nkibagamba owe Busoga owe Bunyoro tukubaganya ebirowoozo tubyogerako kya bulungi bwa Uganda okutwaliza awamu sikiraba mukabi myaka giweze era waliwo naliwo era nagala binaliyo gwofukosi waliyo kubabadde bwawo mu mbeera era eyo mwabadde otambula wadde oli muvubuka muto kati nakula nyina n'omuzzukulu bannange kama yebaza era in fact nokyobola n'abantu abakula emirundi n'abaana bayimba nabeeranga MC mu budde bwa kalabala ba mikolo mu budde bw'etofaali era nga balana kuyimbira nyimba ennungi eza Katikkiro omuto omutonga ffe nali muto ndoza lw'okuba natandika ebintu by'obuweereza nga ndi muto
atembera nnyo n'abavubuka abo. Yes. Kubandoza nti yesuubi lyaffe. Okay. Kati ate ne Kabaka yakitugamba. Dinti. Mulembe yaguwa abavubuka. Yes. Kakati ndoza abantu kyava banda abwe watu naye nkuze banaye nnyina n'omuzzukulu. Olunaku okyalujjukira olw'amatikkira. Ndujjukira bulungi. Biki ebikulu byejjukira ku lunaku olwo? Sirabangako. Okusooka nze nali sirabangako bungi bw'abantu bwe batyo. Nali sibulabangako. Naye ne kye nalaba ku mu bwenyi bw'abantu essanyu essanyu ngali oliraba ku buli gw'otunuulira obuwanguzi ng'okiraba ku bwenyi bw'abantu kubanga nange nali sibirabangako nali sirabangako Kabaka atuuziddwa nali sirabangako Kabaka Muteesa saamulabako kati Kabaka yakomawo wao nali mulaba na ki ntandise okumuweereza mu kyenda mugumu kati atuuziddwa ayise mu mikolo gyonna giweddeyo nga Kabaka wa Buganda nali sikirabangako era nange nali sikisuubira nga bwe nakiraba kale ekyo tekisobola kunva ku mmeeme oba mu mutwe gwange kijjukira bulungi ng'ekyabaddewo jjo ate nze omu kwaba baamulayiza otya anti Kabaka yakuba ekirayiro Kabaka yakuba ekirayiro ekyokukuuma Obuganda okusinziira ennono za Buganda nga bwe ziri nga alayira mu maaso ga Ssaabawolereza Oweekitiibwa John W. Katende ng'ambi wako Oweekitiibwa Godfrey Sserunkuuma Kibuuka yeyali omumyuka wa Ssaabawolereza ng'ambi wako omugenzi Katikkiro Owek nange era twayambala emivuli egyaffe egy'obunnamateeka Kabaka n'akuba ekirayiro n'akissaako omukono Oweekitiibwa Katende naye nassaako okumujulira n'Oweekitiibwa Lule n'omukungu Nkambo Mugerwa ogwange Ssaabavubuka gwasembayo naye kweguli oli mubyafaayo wekweguli kweguli omukono gwange ku kirayiro kya Kabaka abaaliwo twalaba bingi era twalaba n'omukulembeze w'eggwanga Pulezidenti Museveni ng'ali makkati mu mikolo egyo Pulezidenti yaliwo waliwo ne mukyala we ne General Muhoozi nga mwana muto nebimukoya nekulaba atambula dda eri bimukoya nozatamanyi kigenda bulungi mu maaso yali mwana muto oyo yaliwo myaka 28 ngamba president ngamba government eya wakati bwetukidde ku 28 obwakabaka bukwatagana butya ne government eya wakati wentandikira nga tukomyewo